Lero ziweze nakumwenda bichanva mukomera oleddembe lyange okukola semateeka era kyandagira okusaba abakulembeze obwerufu n'okuba abeerufu mu nsansanya z'ensimbi z'eggwanga lino. Njagala okukulisa Honorable Sekikubo ne banne n'abo bonna abakkiriza okusayininga oba okuwaayo emikono gyabwe okutandika olugendo lw'okubbulula ekifaananyi kya Paalamenti ekiri mu lusuubo era ekiri mu bunnya bw'omululu. Omusango oguli mu kkooti gwa computer misuse. Omumwa gwange si computer. Ekyokubiri bangaana okuwandiika ku social media zange zonna ekigambo ekyo ekigamba anita amongo oba ofiisi ye. So n'eddembe lyange okwogera lyo nkyali yeesigalizza ebyo byo teryagenda kubinzijjako.